makomera gaffe gonna gajjudde basibe ng'ensonga y'abasibya kuwagira Bobi singa mbadde n'obuyinza ng'obwa gavumenti nanditadde abasibe ne baddayo ewaka singa mbadde n'obuyinza ng'obwa gavumenti nanditadde abasibe ne baddayo ewaka okuwagira nalemu tekuba musango n'okuwagira Nuupu tekuba musango lwaki mwasiba abaana abawagira Bobi ne muleka tebalyerya abawagira jjajja singa mbadde n'obuyinza ng'obwa gavumenti nanditadde abasibe ne baddayo ewaka singa mbadde n'obuyinza ng'obwa gavumenti nanditadde abasibe ne baddayo ewaka banyumizoto lwaleero naffe tuvuddeyo tusitule ku ddoboozi tutasaba sibe jjajja mwami tukusaba obeere n'ekisa olimbule babbulaza basisita baffe singa mbadde n'obuyinza ng'obwa gavumenti nanditadde abasibe ne baddayo ewaka singa mbadde n'obuyinza ng'obwa gavumenti nanditadde abasibe ne baddayo ewaka mujjukire nti esekyuka ebintu bikyuka leero gw'olina obuyinza ate ntobuvamu singa mbadde n'obuyinza ng'obwa gavumenti nanditadde abasibe ne baddayo ewaka singa mbadde n'obuyinza ng'obwa gavumenti nanditadde abasibe ne baddayo ewaka. Obaaniriza ku kintu ky'olunaku olwaleero eky'abanywi Bizonto wano wennyini we tusinzira ne tubaweereza tubeebaza okuteekako kadata kammwe baami ne mutulaba Mukama abaddizeewo akibabalire. YouTube channel yaffe eyo yennyini kw'osanga kawaaka eyitibwa New Bizonto nga ne Facebook page yaffe era nayo eyitibwa New Bizonto. Gendayo tojja kwejjusa tukaleesa olunaku olwaleero nga tukuba tooki mu biki ebigenda mu maaso n'okusabira abo bannaffe abali mu makomera. Mukama Katonda basaasire bagumye emitima abantu abenjawulo bavuddeyo ne boogera byonna biri muno mu kawaaka k'olunaku olwaleero gwe tuwulawuliriza kano tukatandise. Omuyimbi wa Lukagga yayimba n'agamba yakwagaliza ekkomera aba akwagaliza ntaana yenna tukkirize nti ekigambo okkomera yeggeye nayo ku nsi yali magombe gennyini bwe batasibangako yatamanyi mbeera musibe gy'abeeramu ekkomera kintu kibi nnyo eyanga Zonto ne jjajja Zonto bwe baatutwala ekireka kulyokusomesa abaana twayiga bingi nnyo nga tuli mu safe house waliwo n'ebintu bye twalabayo bambi naye ne tusirika nga tetuyinza byogera bw'obeera omusibe obeera mulambo ddala kale ekyenjawulo oba mulambo ogussa buli kimu kifa buli kimu kyesiba pulaani zo zifa bizinesi zifa famire yo yonna efa buli kimu kitabuka tutuusa okusaasira kwaffe eri abazadde mwenna be baasibira abaana olw'okuwagira Bobi Wine bannaffe mugume mulina obulumi bungi tusabira abasibe abali mu makomera nga mwasibwa bambi nsonga z'abyabufuzi Mukama abagumye mugume emitima mugume emmeeme mugume emyoyo tukimanyi bulungi bwe muyitamu mikwano tumanyi obulumi bwe muyitamu mikwano bangi kummwe mwaleka abaana bammwe kati omwoyo gw'obuzadde tukimanyi gubaluma abamu kummwe mwaleka bizinesi zammwe mwaleka n'abakyala nga bali mbuto bambi oba oliawo n'okuzaala bazaala nga n'oluusi baafa byonna mmwe mubireke tubikwase Katonda oyo yamanyi byonna ajja kutuyamba ddala mwabali ekireka n'abali eruzira mwabali ekitalya ne mu safe houses bannaffe tubasabira Mukama abasaasire twabadde tuli awo ne zireeta Bwanika omwami Bwanika mubaka mu palamenti akiikirira abantu b'ekimanya kabonera mu bitundu by'e Masaka era wa Nuupu nnyo Bwanika yagambye nti ayagala
Nuupu etuule ku mmeeza ne mwami Museveni balabe engeri gye bayinza okuyamba abasibe baneeno bave mu kkomera bambi. ensonga ya Bwanika Yataamye okukamala nga buli muntu avaayo awandowooza ye abamu nga bagamba nti Bwanika mutuufu ate ng'abalala bagamba mukyamu. okutuusa naffe Lwe twasazeewo tuve mu ddirisa tuwe endowooza yaffe. saba mwami Bwanika Weebale nnyo ssebo, tukusiimye weebale wateesezza bulungi. Abed Bwanika ono Aludde mu byobufuzi bino era yavuganya nako ku bwa pulezidenti emirundi ng'ebiri ne bigaana bugaanyi alina ssebo n'ekibiina ekya PDP. People's Development Party Muntu mukulu ddala era yakuguka nnyo mu nsonga z'obulimi, n'ekitiibwa kya dokita yakifuna mu bulimi. mwami Bwanika Okuvaayo n'ayogera nti aba Nuupu beegatte ne NRM batuule ku mmeeza basumulule abasibe yabadde mutuufu nnyo ate nga mukyamu. ensonga Bwanika Ze yawadde zonna zabadde ntuufu bw'oba oziwulidde. naye solution Bwanika gye waleese yabadde nkyamu abo walimbyemu ffenna twagala basumulule abasibe bano kubanga amazima baabasiba lwa Nuupu buli omu akimanyi ne muziba akiraba. saba mwami Bwanika Oli muntu mukulu waliwo waneeno mu biseera bya Besigye, ng'aleese amaanyi buli kimu kyakiraba. bakwata abaana Bangi baasibwa nga n'olwaleero bakyaliyo bangi nnyo. lwaki tewalwana Nga ggwe siniya mu byobufuzi wano n'ogamba FDC yonna etule n'NRM bayimbule abasibe abo. gavumenti gy'ogamba Okutuula ne Nuupu bwe yali ekwata abawagizi ba Bobi Wine yasooka kutuula ne yeebuuza ku Nuupu nti olunaku olw'enkya abawagira Bobi bonna tugenda bakwata ekyo tekyaliwo yadde. kati lwaki ogamba Nti NUP etuule wamu ne gavumenti eno bayimbule abasibe nedda awo walimbye okuttaba edimutwe saako Nubiani Nuupu yasooka kutuula ne gavumenti. ekisookera ddala Kimenya amateeka wano okusiba omuntu yenna nga talina musango. tewali tteeka wano Ligaana muntu yenna kuwagira kibiina kyabeera ayagala. ffe nga bwe mutulaba Tuli bantu bana, naye buli muntu alina gw'awagira. jjajja Zonto oyo Awagira UPC ate Lady Zonto ye wa FDC, Junior Zonto oli yawagira gundi nange yanga Zonto bagira gundi oli. kati ffenna Tulina eddembe lyaffe, okwagala be twagala tegubeera musango. era we bunaakya Ne baleeta etteeka nti okuwagira gundi gubeera musango. tujja naffe kwekuuma Twewale ekkomera lino. mwe temwalabula Bawagizi ba Bobi, mwe temwalabula bawagizi ba Bobi singa mwabalabula singa si basibe bambi baali bambi balowooza kino baseefu ng'abeFDC ne NRM. kumbe maama Mwe munyiize munyiizi mwatuuka n'essaawa ng'okusanga omuntu ayambadde ekimyufu gubeera musango. naye ng'okwambala Olugoye lwonna mu kkala yonna tegubeera musango. zino langi ze mulaba Zonna nkulu za dda. zisinga n'ebyo ebibiina Ebyo bye mutijja nabyo. ndi wa ddembe nnyo Okwambala yero oba bbulu wange oba lwedi wange. era abasibe bangi Abali mu kkomera nga baabakwata lwakwambala lwedi. bambi bassebo Abakwata abantu abo tubeegayiridde nnyo musumulule abantu abo mwabakwata mu bukyamu nga tewali tteeka nti oba etteeka lino lye bamenye bakwata mwe mwabakwata nga musuula eyo ng'amazima mugamanyi nti tebalina misango. wabula ne muyiiya Ne mubasaako emisango. ekitaali kirungi Ffenna tuli bannayuganda nga bwe mwabakwata nga tewali tteeka era bwe muba mubata nga temuyise mu mateeka. mubaleke bagende Basange abantu baabwe ebyokusiba abantu nga tewali musango. mubireke baamiini Ne bali boogote. tujja swala nnyo Ffe nga NRM abantu okutuwulira titusiba abantu nga tewali musango awo tuba tuswala. ffe nga abalwana Okununula eggwanga ate tudde ku bantu tutandika obbatta wamu n'okubasiba nga tewali musango. ekyo nammwe nedda Tusaba mukyuseemu. abali mu buyinza Njagala mutegeere kino. nti gavumenti yonna Ebeera n'opozitioni. awatali opozitioni Naawe tonyumirwa. kubanga opozitioni Eyamba nnyo nnyo mugaba n'ebirowoozo mu ngeri y'amagezi. ate n'akasente Waliyo ke mufuna. olwa opozitioni eyo Ekyo nammwe mukimanyi. kati muto abaana Baddeyo ewaabwe. tubeere bumu Ensi etunyumire. alaba ku jjajja mwami Tusaba Omukambwe nti banyubizonto bakwegayiridde nnyo sumulula abasibe abatalina misango naddala abo be baasiba olw'okuwagira Bobi Wine. mugambe jjajja mwami Nti buli muntu avaayo n'ayogera ku bubi n'ebituli bya gavumenti abeera tayagala kwesimba ku bwapulezidenti. kubanga teriiyo nsi Eba ne bapulezidenti babiri. bwe tuvaayo ne twogerako Funamu pointi naawe. ogambe nti Wano kankyuseemu. saba mwami Bwanika Tubadde tukusaba wetondere eggwanga olw'ekyo kye wagambye. saba Nuupu eveeyo Etule ne gavumenti eno basobole abasibe olabako ebe PDP yo oba PPP teyinza kuvaayo n'ekola bw'etyo. naye ate Nuupu Tulekemu naawe. yekati katubuuze Okyali wa PDP kiri ekibiina kyo oba wakiviiramu ddala. bubuuza bubuuza Ogutali musango Bwanika okimanyi nti wali wasiraana n'ogubiina gwo
PDP Katonda akuyambye mu bukadde bwonaawe ofunye n'omukisa ate otandise ettagala leeta omulamula n'enkoko ey'ebitege tukwambulule ssebo tukuggyako ekitambo ssebo nupwekeere etuwe ne gavumenti namboze kaavume ggwe n'envizi kwamuke Namboze avuma